Kati kyetubuuza, yanoba lwaki omukyala? Omukyala bwali butakkaanya, nalina yansanga n'akafaananyi k'omwana ka baby mu yakasanga mu nsawo yange, nga omwana oyo ndimugoberako passport mbu nazadde ebweru. Era nasanga anobye ebintu byonna byonna n'abyasa awaka byonna, essaati n'aziyuza n'anoba n'agenda ewaka. Kyanneewuunyisa nnyo nga tufunye obutakkaanya ne mukyala wange Nalule Mildred eyali omuyima wange, mukwano gwange, ye yatusayiningira n'otusayiningira ku satifikeeti yaffe, ate ngenda okulaba nga yakola ki, ate yamwagala. Kati nabadde ndi awo ne bambagulizaako ne baŋŋamba, omanyi nti ebintu byagenze wala, bagenda mu kwanjula, naye nabaddeyo ne bankuba. Nabadde ŋŋenzeeyo nga ŋŋenze kubanja bintu byange nange, ate omuntu omu tosobola kwanjula bantu babiri oba basatu. At least nze akwate ebyange nange abinziriza abimpe. Oyagala muntu, oyagala bintu? Nedda, njagala bintu. Omuntu Kitegeeza naawe omuntu wali tomwagala? Omuntu nali mwagala, naye kati yamuzaalamu omwana, ate kati namukaka kudda wange. Ebyange babitwala, bafumbizza ono mulala, ate nga yali mukwano gwange, ate nga tuli bampeta, tetukolanko divorce. Nze kati nange bampeeko ku byange kwebyo ebintu. Bbuba lyeri kutte. Ah, si bbuba. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.